Ate ebirungi ebivudde mu sako z'Emyooga mu disitulikiti y'e Kisoro n'ekitundu ky'Ekigezi okutwalira awamu tebiganyuddwa bammemba bokka wabula n'ebitundu ebirala ebiriraanyeewo okuli Bukedi, Sebei ne Bugisu. Ekitongole kya Microfinance Support Center kitegese ensisinkano wakati wa bammemba abasako n'ez'Emyooga ez'enjawulo okusobola okubaako bye bayigirako mu kaweefube okubaako ebyenjawulo bye batereeza. Katubirabe. Ekibinja ky'abakulembeze mu sako z'Emyooga ne bammemba abafunyemu okuva mu bendo bendo lya Bukedi, Bugisu ne Sebei balambudde bannaabwe mu bendo bendo lya Kigezi okubaako bye bayiga. Kino kigendereddwamu okuwaanyisiganya ebirowoozo naddala ku butya bannamyooga gye basobola okutumbulamu ebyenfuna byabwe nga bayita mu zisako. Bingi nnyo bye tuyize, bantu bakola ebintu birungi. Emyooga teziri nga we tuziraba ntu kugaba loans zizoka na kubanja sente za loans nayo mulimo ne projects banafeze bakola bali na ibintu bya bakoze bingi naye kati tutse ne tumanya nti bino akantu akatono government kaba tuteredewo nti ntandi kwa mutandikirawo tusobola okazimbira ko ne tubeerawo n'abaana baffe nawo ne babisangawo. Enteekateeka y'Emyooga evujjirirwa era nerondolwa ekitongole ki Microfinance Support Center nga yatandikibwawo omukulembeze w'eggwanga n'ekigendererwa ky'okutumbula ebyennyingiza n'ebyenfuna mu maka g'abantu ba bulijjo. Omubaka wa gavumenti owa disitulikiti ya Bududa, George Owanyi, eyakulembeddemu ekibinja kino akkaatirizza obukulu bw'okulaba nga bammemba bonna baganyulwa mu nkola z'Emyooga. Gurupu z'Emyooga okukola abantu balina okuba nga bali wamu naddala leaders nga balina vision ey'okukyusa embeera za groups zino. Ekyokusatu, Emyooga okuba nti ekola bulungi abantu balina okuba nga bayongera okuleeta aba members bapya. Sako yebufumbira yemu kwezo ezikoze obulungi mu nteekateeka y'Emyooga mu disitulikiti y'e Kisoro. Bano essira balitadde ku byobutale, okugatta omutindo ku byamaguzi awamu n'okutunda obuwunga bwa kasooli ebweru w'eggwanga. Congo is take there like 300 bags, 200 bags depending on the population just needing the flour. Bowaz Tuhumure akulira ekitongole ki Microfinance Support Center e Kabale atendereza enkola y'Emyooga mu disitulikiti y'e Kisoro. We may have learned is that for a SACCO to succeed and to be sustainable, one, the governance structure must be well aligned and it must be in place. Abakulembeze bano ne bammemba b'Emyooga bavudde mu disitulikiti eziwera 10 okubadde Mbale, Palisa, Kapchora, Busia, Chibuku, Bududa, Bulambuli, Namisindwa, Nendala. Ndi Nafka Farida, ne Robert Bo.